abazadde bakubirizidwa okumya okutulugunya abaana ekibaviirako okudduka awaka oba kabuweereddwa akatende Paulo omumyuka wa Chancellor wa Bugema University ku mukolo abayizibyessomero Light Secondary School ebulenge babadde batongoza obutabi bw'ennyimba zaabwe wamu n'okugula ebizimbe ebyessomero ebipya ebya Primary ku mukolo guno abayizi boolesezza ebitono mulina okuyimba n'okuzannya katemba. Kuli esimino salongo Joseph Mbuga yebazizza abazadde abakulayo n'esimino naye n'asuubiza okubadiza nga waba naba bwesikaala eziwerako. Bwatandise olugendo lw'okusimba kasooli bwabatannatuuka mu ntamu tekyandibadde kirungi kukweba. Ku ky'okutikkira abaana ava mu nasale okuyingira ekibiina ekisooka, Mbuga ategeezezza nti giwa abaana amannyo okola ennyo mu misomo gyabwe okusobola okutuuka ku matikira mu yunivasite. Sigamu ekyokugamba yegombe okutuuka ku lunaku lubi ng'atuuse ku ntikko y'emisomo mu yunivasite amatikkira ag'amaanyi agasingako awo. Yomugenyi omukulu Katende Paulo yennyimidde olw'abaana abangi ava mu masomero olw'okutulugunyizibwa era n'abalabula okabya akali mu masimu n'emikoto egya intaneti. Tetujja kutuusa baana baffe ekyo kyekwekyo kye twasuubiramu ebino byonna byonna bye tulabye wano ne bakola sente zonna ze tubataddemu zigenda kufa ttogge. Yomusumba Abadiveni Kalewule Fred Kayira yennyimidde olw'abantu avudde Katonda ne basalawo okusinza Sitaani. Bina byogedde ku butaka bw'ekika ky'embogo mugula emitiyana ku mukolo gw'okulamaga ogwa buli mwaka okusaba oluwedde omukolo gw'okulamaga ne gutandika ekigendererwa kibadde kyakumanyagana omubaka Robert Kyagulanyi Ssentamu amanyiddwa ku Bobi Wine omukuba badde yategeeza musanyufu nnyo okukiika ku butaka bwe. Abamu twesanga mu generationi eyaddukadduka oba generationi eri mu mbeera nti famire eba n'ebizibu bingi nnyo nga n'okuŋŋaana obukuŋŋaanyi mu kika kibanga kyakwejalabya paka wokula n'otuuka mu kiseera nga kino ne weesanga nti gwe taata ate ebiseera ebisinga gwe jjajja likikakatako okwenoonya n'okunoonya gy'ova ate ekuba eryo libeere nga lyerulwa olwabo wabanaddawo ogwo mukutu guleme okuzibira ddala. Ye minisita byobulamu Emeng Dr. Ben Mukwaya asibye abantu basaba abasajja okwejjanja basobole okwegobako endwadde. Okunaba bunabi mu ngalo kyokka kitangira endwadde 6 ku 10 naddala ez'ebifuba ne ssennyiga wadde mukimanyi. Ye omutaka Kayira Gajuule yeebazizza abantu bonna abaze okulamaga. Abantu balowooza nti bw'ogenda okulamaga emukulu ndowooza olina by'ogendamu ebirala. Neesuubira buli omuntu ali wano tajja kuddayo nga bwe yakoze eki nga bwe yazze.